Video eno agimpere like kubanga omukulu Pastor Yiga yemu ku video ezo ezogera kunze oba zezimu ku video zeyogera mu service ze ng'ayogera kunze kennyini nga grower. So bw'ogimpera like ojja kuba osupporti nze. Nsabulabe ku mboozi eno ogiwulirize. Buli omu manyi alina gy'ava ne gy'atandikira ne waali emyaka gye twogerako ejja emabega ddala, kubanga ezimu ku mboozi ayogerako wano ayogera ku bintu ebyaliwo ku bulyawo emyaka egiwera emabega, emyaka ng'etaano. Omuntu ng'obeera nga tomuggyako maaso, Whenever your eyes don't go off that person, omala n'ofuna ekikunyumira. you get something which is enjoyable. Amen. Amen. Omala n'ofuna ekikunyumira. You get something which you can enjoy. Nze nange kennyini waliwo abantu b'endaba. I myself, there are some people I see Ne mpulira nga tebanyumira. and I feel they are not enjoying it. Si bakazi bannaye. They're not women. Wuliriza wano waddako wuliriza emboozi ye. I'm always opening. Kati wano ku ABS Now here on ABS, waliwo omwana there is someone. ng'ayagala nnyo okukola ku TV. He likes working on this TV. Nenze nga But teyanyumira. Growner. Ono wadde fuse ey'okumakya Saturday. Nacho chokadde. That's how I am. Nze bwentyo. Sikweka. Nze bwentyo. Omwana yatambula ebbanga musajja wattu ng'abeera no ku ABS. He moved for a long time every day coming here. Waliwo lwe nagezaako mukaliriza ng'aleese sponsor simanyi beera mu kiraasi n'akolako bya kiraasi sponsor we n'agenda. The sponsor went leaving, then I had to get him off air. Biyisime Brown yine ebiviiri biriwo ebiti. Ndaba kasajja kabi. He was not, representable. Bano bashakira bakalu bagoza kungamba muziyo olaba abavubuka. The Shakiras will say that is the generation, Omwana that is bumuteeka on. kumpe wajja kukwata abavubuka. Then he will, capture the minds of these Arenze youth. singa nali mukazi. And if at all I was a woman, Naye siri mumpi wamma era ekiri awo. Abantu abo bammanyi. Eri Growner muvubuka mumpi. Groner was short. Ngamba. I said, N'abeeraawo naye kye namwagalako kiri so ekyo. what I liked on him is one. Omwana ayagala ABS. That gentleman likes or loves ABS TV. G'omanyi omwana okumala omwaka gumu To spend a full year. ng'abeerawo ku station buli kaseera. He is always on the station all the time. Si presenter. He's not a presenter. Nga nali natuuka ekiseera ne ngamba bambi mumuleke. And I reached the time I said that leave him. Ng'obulamu bw'ayagala ABS. All Nga tetumuteeka ku TV. But we have never put him on any program. They never gave him a program. Naye ekiseera kyatuuka ne ngamba And time reached and he said, omuntu alina okwagala okwenkanidde wa. a person who has got such love. Kyenava mpanika. That's why I had to Naye ngamba wadde surrender. mumpi I said, even if he's short, naye omwana mumuwe program. but give him a program. Ne bamuwadde fuse buli lwa Saturday. They gave him that program, they fuse every Saturday. Okuva ku ssaawa 3 From 8. mpaka natuuka n'omuwa essaawa 3 namba mpaka 5. I gave him 3 hours. Naye kuno bajja musalako zayitiridde nazo. Kakati era n'addamu n'ansaba. Now again he requested Bino simanyi ABS dance party. ABS dance party. Obwo naye obwo si bwongo bwange nze njiya bintu biri unique naye kati bo baakutte biri ku TV enda nabo ne bakola kyabo. They also did their own from other Dance party. dancing party. Nagambye kale kola. I said, okay, you go and work. Growner kola. Hey, work. Nagambye Growner kola. And I said, Groner, go and work. Naye nga saasooka mwagala. I did not love him at first. No. Musajja mumpi. He's very short. Philip tosudiza nnyo taata mbukimpijju. Omusajja mumpi. He's short. Alina ebiviiri. He has hair.
nze nga ndabanga ataliiko kasikiriza. Now as if he doesn't have anything attractive. Bulunda nga ndaba ate naye muddugavu. He's black. Naye ndi mweru bannange, nga ndi mweru. Natuuka n'okuyiye ne ngamba banda be piisi ttatu ono. I reached and I said, should I see his feet? Afuneyoko ku kizigo. So that he gets, some ointment or oil. Nga saagala brown. Naye nsebo kati y'omu ku bantu abalina show ez'amaanyi. But now he's among people who have great shows television. On ABS television. Ebiseera ebyo weewaawo. Ye muntu oyo omu ku bantu abagala ABS. He's one of the people who love ABS TV. Nga tagiryamu lukwe. He doesn't use. Akati kye bayita laavu That is okwagala. what we mean by Nti love. yayagala ABS. He loved ABS Ate n'akigumiikiriza. and he was patient with it. Kati mu kugumiikiriza kwe. In his patience, ze program kati zaalina. those are the programs that he's having. Asina kindi nyamwongerayo n'endala. I may even add him another program. Amen. Nyisa akaagala. But Yazinyongera program neziwera program nga nnya. Eri abakazi abaagala obusajja obumpi. Are there women who love short men? Shakira ne sente. Mbukasabira ne sente. Olobezikwawo. Tuli mu miracle moment. Are we in miracle moment? Amina nnyo. Amen. So ekintu bw'okyagala. Once you love something, okiremerako, you persist. Olusi kikufuukira ekizibu. Times it becomes a problem. Nga tokyasobola kivaamu. You cannot come out of it. Naye nga walugwamu. And you fell in it. Amen. Kyekyo mpolampola naye nga kyobakola subscribinga ompe like ku video eno atube nga tukikwasaganya mpolampola. Nze Growner oba Growner MC oba Growner Media ku YouTube kodi bingi nga byayogerako ne mu videos endala ez'enjawulo nja kuba nzikuwa ddala ng'ayogera ku nze specifically the journey okutandika kubaawo buli mwayina watandikira gy'ova ne wogenda okuba nga totuuka. So the journey keeps on moving. I was a farmer. Nerimira bumonde I used to plant potato. zikaseti ezedde ennene. I bought these big radios. Ntandika okuteekamu ennyimba z'abasudde. Now start listening to Basude's songs. Nasookera ku Baasi Dunia. I started listening to this Bass Dunia. Nenduyigo duyimbayimba. I learned how to sing it. Kati omuzimu ne gutandika okula. So you know that spirit started growing, developing. Era ng'onsanga ndi awo. You find me. Ndi mukwanika mwanyi mu lujja nzanjala. I'm putting my coffee outside. I'm on the song singing. Mungu akuwadde ky'otagenda kuddemu. Yali omu ku bantu abalina talent ez'enjawulo. Yali muwandiisi, yali muyimbi, yali producer ku TV, yali producer mu church, yali pastor. Bingi pastor Gabe yali akola ng'omuntu. Z'omu ku bantu abo abakolako naye okumala emyaka egiwera era agenda okutuuka okufandooza nga nze omu ku abo abantu basinga okwagala ebiseera ebyo era nga ensonga kisinywa mwenge yaŋŋamba sagala kukulaba nga onywa mwenge wantu wonna njagala obeera omwana omulungi. So nze newompa omwenge ogusinga okuwooma ssaawa gunywa kubanga omukulu bimu ku bintu byeyaŋŋaana okukozesa n'essaawa eno nkyabitambulira kuyiga. Nze mujjukirako bingi ng'omuntu nali ndiddeko naye ku sowaani emu ng'omwana. So yatuuka ekiseera nga njagala nnyo nga nze omu ku basinga okwagala era ne programs baazimpa nga mpitirivu n'okutuuka ndowooza lwe navaayo obaolyawo nali omu ku basinga okuba ne program ennyingi. Actually ndowooza nze yasinga okuba ne programs ennyingi ku ABS okwo okumala ebbanga. Yiga tumwagala nnyo era ng'ennaku z'omwezi eza leero agenda kuba aweza emyaka egigenda 4 atambuza 5 actually naye ali myaka kati yena bukyanga atufaako Yiga ono. Ndi ku nnyimba z'abasudde nkola ki? Singing Basude's songs. Nnyimba. I'm singing. Kati omuzimu. So that spirit of love mu music. In music. Ne gutandika okulinnya. It started developing. Okukakkana obulungi. By the end of it all. Ne nnoonya amanyi okusuna endongo. I had to look for someone who knows how to play the guitar.
wuyo anti ndiweyo Sembabule Kyamuganga. I'm from Sembabule. Mambera Kyamuganga. From Kyamuganga. Waliwo we bayita Emisojo. There is a place called Misojo. Ewa Muzeyi Mukalo. That Muzeyi Mukalo. Nga bana bimu ku bintu Pastor Yiga bye yakolanga ebyenjawulo yali wanjawulo era nga abantu bangi nnyo bamunyumirwa nnyo, abantu bangi nnyo bamwagala nnyo olw'ebimu ku ebintu byajja akola ng'omuntu. Terubezi Pastor kyokka wabula tekanga life mitima gy'abantu n'abantu okuba nga bamwagala, si musiraamu si muki bonna batukikisira nga Pastor Yiga ono bamwagalira ddala olw'embeera ze na buli kimu. So tusiga tukyamujjukira nga ffe batabani be ddala abakolako naye, yatugunjula atumentoringa okubaako we tubeera oba oli awo. Osanga bwe yali badde akyaliwo twali badde bamutawaana nnyo n'okusinga wano kubanga yatuteekako obudde bungi n'ebirowoozo olaba nga bakwatuusa, era ye yazimbanga bantu be wabula teyakwatanga awo bali waggulu, yakwata bano abatandikira ddala wansi nga yakajja n'aba nga akuzimba from scratch okufuuka omuntu w'enjawulo. Wakati unatambula mwezi mulamba, I had to move for a full month nemba nga njiza okusunamu akadongo for me to learn how to play that song. Kakati bwe ntyo For that, bwe natandika omuzimu gw'ebidongo gwakola ki? that is how the spirit of you this Yensonga has developed in me. kati ate we nava nengende wakayinga So I went even to Kayinga ebugenge in Rugenge. era nga nawo ntambula ate omumayiro ziwera 8. I had even to foot for 8 kilometers also. Naye Kayinga musajja mulimi, And he was a farmer. naye nga baŋŋamba And they used to tell me nti alina omukono gw'abasudde. that he has that hand of Basude. Mubakuba endongo mwebase oba we muli mu kizimbe, Are you there? we muli Are you there? kati ne baŋŋamba They told me nti ate Charles Kayinga that